At Matuku PROJOURN Media, Ebyomukulu Eric Mwesigwa, Okuvayo, nagamba nga nupu mwatu bweyamusuubiza obukadde atano, olwo mwatu nebalyoka bamwokya paasi byeyongedde okutabuka banji, bavuddeyo mbukambwe obw'ekitalo, mwe muli n'omukulu Bajjo, avuddeyo ate mwatu n'alabula gavumenti, nagamba nti bino byonna byemukola bya bwerere, teri kiyinza sula Bobi Wine, okujjako nga mukoze kye bayita service delivery. Kamukulekere ate mwatu tweyongereyo. Bannange, oba ani aloga gavumenti ya Uganda? Tuli mu kulwana na bisiyaga, tuli mu kulwana babbi b'amabaati, paliyamenti leero ekola etteeka lweta diversion y'omwana wa Nuupu, simanyi mbu Nuupu ewamba. Kati mwabadde bawakana nti Bobi Wine si pulezidenti wa Uganda, era nga mugamba nti Bobi Wine si pulezidenti, mukitegedde nti Bobi Wine ye pulezidenti. Y'alina drone, y'akulira emmundu, y'akulira abawamba abantu. Taata Bobi Wine tusonyiwe, kendeza ku kiwamba bantu. Bobi Wine kendeza ku kiwamba bantu. Bobi Wine kendeza ku menyi bw'amateeka buli mu ggwanga pulezidenti. N'olaba abantu ba Museveni balyamba mmere ki oba mutwe ki? Bo ne batamanya they are promoting Kyagulanyi indirectly. But abasajja bandabikiranga buli budget raise bagwako, they provoke wabewe ekintu ekikolewa bafune ssente. Omusajja omutu otula mu kamera ne dayire monitor eguli eri respectable ne mutekayo ebintu bya katemba. Mwe mulowooza, is there any amount of propaganda asobola kuteeka Kyagulanyi down? Olaba ebisiyaga tebisobola kusuula Bobi Wine. Nga NRM propagandist bonna bali mu kyakutambuza kimu nti Bobi Wine ya promoting ebisiyaga without evidence, without knowing that Bobi Wine was the first artist to release a song and was banned from entering England. Eraza Kyagulanyi gwe mmanyi omusajja w'ebyobuwangwa tasobola kukkiriza mu biri bya busiyaga kubanga boogera ne wa Kyagulanyi osanga y'enkofu enjeru. Kubanga you know what culture means. Boba nesa propaganda w'ekisiyaga n'agaana omukuba. Naeta propaganda ina nagaana omukuba. Kati bakutte balalu batadde mu kamera. Nuupu yaleba dedi ne drone eziwamba abantu. Era Nuupu yaleba dedi mu buyinza obutulugunya abantu. Ani yagamba nti Nuupu eyina emmundu? Ani yagamba nti Nuupu eyina ssente oba eyina amafuta agagula emmotoka? N'otunuulira emitwe gy'abasajja abaasoma. Bannayuganda temugezana muva ku mulamwa gw'ekisiyaga. Batalisoleta diversion z'okutujja kusikiyaga n'amabaati n'ensonga z'abakadama temuzivaako mbamanyi muwunga nnyo. Bannayuganda muli bawumba tuutu temutegeera muli basirusiru. Tunywerere ku kisiyaga tukirwanyise tukigobe mu Uganda. Tunywerere ku babbi b'amabaati mubalaba ababa batalisogeegaana. Bannayuganda munywerere ku nsonga z'abakadama mwe batebebafuga. Babafuga nga basirusiru bawumba tuutu baleeta akantu katonda mukabuukira. Mbeegaide mubaleke bafire mu video zaabwe, mubaleke bafire mu zidroni zaabwe, mubaleke bafire mu firimu zaabwe. Operation kugoba kisiyaga mu Uganda, operation kugoba bubbi bw'amabaati, operation kuyamba bakadama. Ate temudda mugenda Saudi Arabia mwe bannayuganda. Sigenda kola video mpanvu, don't be diverted. Benayanga amagye gabadde nga agadi meeting, logically and psychologically Kyagulanyi is the president, banga bituufu babikoze byenda bakumonita. Kugosolo tondo gambo tuina drone Kyagulanyi na drone eziwamba abantu nga azijja wa musajja watu nga mafuta agajja wa musajja watu kwa gamba mulowooza propaganda asobola okusula Kyagulanyi nabagamba temuina ati asula Kyagulanyi ati asula Kyagulanyi nga muteza kibaita service delivery nga malwaliro wali eddagala ng'enguudo nnungi nga temubba mabaati nga temulya bisiyaga nga temuwaayiriza enguzi nga tewali tribalism nga tewali nepotism naye gye munaakoma okukola ebintu ebyo nga temubitakolinze ne mulowooza mbu Kyagulanyi ky'ekizibu ky'eggwanga agakatuna mu ggulu temulina kye mulikola Kyagulanyi mumwongera maanyi. Kati leero abadde taliiko nga bantu babongo buli ku bisiyaga muzize erinnya lye mmawulire mulowooza mumusuula kumbe mumwongera buwagizi. Niye ani ategeera gavumenti eno ddala? Ani abalira amagye? Ne mutaswala ne muleeta ekivubuka kyonna kiringa ekimunnyungu kitunudde n'ebisaati byakyo oba kyekyesala n'ejjirita kizala kuba kyekyesala asala nga kino tosobola kuteeka propaganda erina ku Kyagulanyi public n'emugula ekikuba Kyagulanyi kukola kibayita good service delivery muweereze bannayuganda muyambe bakadama bafe ebweru abakazi bafa bazaale na lufenya emulago teri ddagala tusiba tubiyimba bwe mutuba temusobola kukola bintu ebyo mutuuze shut up
Musirike, change the revolution automatically. Netali diversion nje mulikolaba na Uganda bajigule nakuzina abantu balabanya nkoye nokogera buli sawa abera ku social media. Bosora woku sirika ebatali abusa abantu. Okogera nyo mpulira nkokoye. Tali yangulira mazi, tali yangulira soda. Naye atenda abana Uganda ngaba baba fula baumba tutu. Government yeni yari umulekirao kuroza mpropaganda kamuloza agenda kusula Bobi Wine ila mumuongera manyo kwema kakubana vangu chino nchila idemu kamera. Temu ina propaganda kwa mugenda kuwa chaguna nyamu kwate. Paka ngamute gedenti mwechi zibu che guanga wate musuola kukura kubitubiru mabanasi. Bama mchawa mbaba ntwe misana mudrone muzi ushite za chagulanyi. Hata mrujomu gamba si president. President yabano uiza kudroni. President yabano uiza obuwamba. Kakate echita geza chagulanyi elected president ngechi mwagalo ukura geguanga. You are portraying that he's the president because he is not drone as Wamba. Because he has a single security. That's what you want to show the Namu Magala Krizan Chagulanyi president. Namusasamu kuteka isekazana mumchimanyi mutima is the president. Omuntu alina obuyinza n'obukugu obuwamba kitegeeza yaba in charge of the country, temukyali in charge of country. Ni lwaki mwefuula abawumba tuutu? Lwaki mwefuula abasirusiru? Ekintu kyemukola kibakuba mu public you no longer have security. Mugambe nti bonna na mwabamajja muli anda Kyagulanyi's command kimwagala okulaga ensi. Obwavu butuluma tugudde eddalu mutuza mu diversion. Tulwana n'abasiyazi babbi ba mabati bakadama muleta bivubuka busimanyi Kyagulanyi yampa musajja awo tasobola n'okuwamba emmale. Atasobola nakwata kyennyanja mu gundi gwe bannanga Uganda. Taata oba atuloga ina Katonda wange ne sala agisaba. Bobanga taata Katonda okoye Uganda ngo n'otulugizikiriza yiyambe Mukama. Tuyambe tulemekulaba kubintu binene bisingako wana bugubwa ddalu kandi menakola video mpamvu